watonde wa kumuliza zinamba ebigambo ugambo mwote mtogola kuwana wase mbukulaba ku overdose. Baby, ndoza tujja kuba tukwatagana. Ninga loza ku nsonga yange. Enajiroza ko. Nina wanuka kwanuka nga sikalabye ko kuba wenazi. Kakano kukani. Waliwo ka Dr. Kalensi katototo. Buno bu junior. Babi nkagala nnya kakana. Obadde okeetaaga mukabuuzaako. Njaga kukabuuzaako. Okimanya kakana kanjagalira muwala wange. Gwe ky'ogamba, nina wano mutabani wange ayagala muwala wo. Omanyi we bigenda okunywa. Omu kubatabani bange wana. Ngaya gala muwala wafi. Tebefu gedua li lolo oza wana. Soko, hii kankubuze mutesi. Mwana chikuwa ya gala wana wawala wafi. Nse ni na mwana muwala mkulu wa mwabala labato. Kanu kashira? Kaya ya gala? Wana hino wachishi natajewa nata kukula waneno. Wala biyoti. Mwana angetabi mani katiana kubati empiso. Tijata genda soko, na tenye piso bajikuwa. Haa, wajimu kubo hobi. Haa, piso bajikuwa kabina. Neka kwe. Wasani deo na. Yata asoma. Hatia kuiga mpola. First of all, mze tata we, ndi dokita mkuku. Boyfriend we gongambi we, na ye musawo. Hatia kuwa muigirizi. Mwishitegete. Hatia kore. Na imbati njaro jia mundaka. Mwileka hatia kore. Baida wenye jaga londa kumuvuvu kuhuyo. Nusomuro mwongeza kumusara. Ate musoso waze. Hey. Watu watu fuse family emu. Nambi. Wakati oli, hapa mutabani wangi. Tegede. Gwe oli mchala wangi gati. Oli hapa muwala wangi. Bando musoso waza mumbe ilazo na. Kumuagari nyo, kumuongeza kumusara. Namu vya gari. Nambi wevali kwa gari. Usanga fetu malo kwa njulo kwa fi. Ato kwa wewe kudako. Tuna wanga chiba chinyumira wawo. Hiyo anayi mutesi. Chijia kuwa masifu nyo. Nenga ndaba. Masao ndaba anga kwa ali urubuto. Urubuto chikafuwe. Lutia ngalufudewa. Chikafuwe. Era wemba nina urubuto. Luba luo. Wemba nina sirimu. Aba uo. Chogamba toina yu wasaji bali. Aba liwa.
Omusajje wa wange gwe nine wakati maze kati omwaka mulamba kumpi n'emyezi nga musanvu. Layira. Nze si kyalina budde bw'ekyo kiŋŋaŋaali. Mutesinka kasabi oyogera nno. Nenga si kyalina budde bw'ekyo kisajja kye nkugamba kyekyo. Gwe gwe mmanyi buli kimu. Nkwagala nnyo. Nnyo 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 nga bw'okiwulira. Mwa. I love you. I love you too. Kati omanyi kye tugenda okukola Mutesi. Ngenda kusanga wabweru awo. Ntage omutabani oyo mutegeere then tulaba ate ensonga we zinaatambula jangu kutegende banage nkwagala I love you so much baby kati ngenda kusanga wabweru awo tulaba ebiddako bulamugere maaso bye bye I love you. Nkolerera gwanga nwanirira nsi mubera Switi wandye kumye heno jendi nonya sente Sula na mundu Mama Shira Bade sa kugera ko nawe. Mugambaki. Soka kakana na woza ati tishishoga chongamba. Mama Shira. Soka dala njalo tuso okutuso kwetonda kwange. Emba nyina embera jemba dengu isamwa ne waka etali nonji. Ne twali chinuma. Mchala wanga gunakira kumashia. Nenkwana. Nenkwagala. Nawe nonjagala. Ekitufu nga tubira mbufumbo wa kusikamu guwa bulichisera. Kwata, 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 kwata. Zembele nojitubira mubana. Pulira sichaji agala. Abana bulichisera batula batu yomba. Twagala kwesikangana, twagala kulwana, ebintu byonna byagala. Njagala mukyala wange tuddemu. Mukyonga, njagala tukomye omukwano guli gwe twalina. Nga buli muntu yenna yenna atwegombesa, buli muntu yenna yenna atwesimisa, engeri gye tukwatamu ebintu. Olaba mukyala, nze naawe tumaze ebbanga ddene, myaka na myaka. Kumbi tutanze n'okufaana gana. Neshuli kakitianga. Mu myezi munana. Tetubeerako mu mbeera ya bufumbo. Emyezi munana. Enkokola zifuuse enkokola. Nga bwe tubeera ndi disagreements wabweru mu ddiiro. Nezo ne mukisenge n'ozitwala myezi munana tetubeerako mu mbeera ya bufumbo. Kati kulowooza nze mbeera ontya. Singa nayagala kwenda ebbanga eryo liba terimala okugamba nti ka ngende nyende. Aha! Ntonsesa! Singa wayagala kwagala kwenda. Kati nedda kansooke nkubuuza ekibuuzo ekyangu ennyo. Nkimanyi bulungi olwaleero tokoze ovaawa. Gwe atanyumiza ssebo w'otayenda. Ovaawa kubadde ku mulimu tobaddeeyo. Gwe ky'oba omanya nakuteekako bambega. Buli w'otambulira buli w'ojja ekigere w'okizza wabaako akulaba. Teri bwenzibwo bwe simanyi. Ate teri kyankyusa nga bwenzibwo. Kati ssebo munnange
enkokola zigumire kubanze ndi bulungi nnyo kubala bikatomanyi nze munaye sikadi wanga nchaliko ekitegede nchaliko era sisobola bulirirwa musajja sola kumpa mitwalo 10 oba 2 obo busente bwo bwa webukunjoza bwe butyo bwompa butono nnyo ku senta musajja za sola kumpa singa abansinka Amashira sagala bintu bya kuddamu ntitu tuyombe enkuise tuteesenga abafumba babiri. Isabire. Isabire. Ebintu ebyokunekwe kana bimanyira vayo. Mukulagane. Sora. Ah, bakozi. Subira musango goyino gumanyi. Amusango. Sigumanyi. Wasemba do kumpereza kusete kusimira. Nkamange nali sagamba naye kitufu batubba. Batubba ne batwali ebintu. Ate ne sente nyenge ziri mabanja. Abantu tebakyasasula sente. Bafaya kunkubira kusimira. Ngomu kozi. Bale batubye, boss batubye. Bale nakuba lero. Togeza ko kunanagira nange. Inga sigini zange sisiraba. Siwa zitunda abo sente zange zikwana mba wala. Neda boss yesigini sagamba. Abuno bwana obukunganya scrap kya. Bwana genda ali kafama sogula okapanado. Nakoma waka nakaji tute nakano nyene kambula. Nagamba olwala. Biranzi wangu bila kontoli mulwade obansonywe umayinti ngenda kusiba umayinti ngenda kusiba wanzi bali mobi nada mukama wange nze mukama nsobola kubba nkoze ebintu kululo nze mukama nsobola kubba nakuje busoga ngoli mukaka moli mulungi toyina buziba kutenda bulungi kuchalo kati otu seno oli mukunywa njaga oyayuka nabayale batanze sinywa njaga the boss sinywa njaga umayindi sente zango zikwa namba kazi nze boss sikwana bona abantu bamanyi wano sikwana sikwana bana babendi nze okubana ba mchalo namanyi ekibuga kino nedda sikwana abakazi gwe sebe oli mukuzanyira mu sente zange wano bangu ya waliwa kawala ko kwana wano ko mweno nira sente zange mwa ai baba ndi musadamu naku isasirabu sasire okubo doli musadamu naku kutimbo noli kuono na sente dangu neda aidinga ngenda kusibi baba oli mwibi iwo oli musadamu ibi baba bansonyiwe atangu sonyiwe chi sente zange zoyonona kitufu ogamba toli mubi kati lero wakakola sente mito kati baba amazima gali nti sinakola wadde 10 tunakola wadde 10 ndengo laba majiga limukutambula chapati zizo zimukutambula chitegeza sente zange zokolo ziteka mbakazi msajja ngenda kusiba echamba zimenda kusiba neda baba ngenda kusiba baba nasanga ebintu wano teka tuine ebintu ebitwala sente teka batu sindikire ebitega kwa sente zenteka tesisanga oteka webi osanga 15 osanga deka mwena osanga oru nkumita. Emi tibito ora kusenti. Otandi so kulete bie yewa mwe mchalo. Na nenda boru yugu. Sente za ngeziru. Kipa kitiba. Nganja tulizewe nkwatagana tubere basanyufu nze kinuma okubeeranga amakaga nga tegateredde nze siri musajja mwenzi nze nga tonatandika kulekerawo bwenzi bwobwo bwe wakana wakana toli musajja mwenzi biki kuno kwanani atakumanyi ndi sikati za kuno gwoza ambula neba usigala wabannemesa mu nyumba nge yani genali nyambe Neba nanga bantu abenzi mwekaza. Sawa tugere bigambo bingi nnyo. Nze kyange. Era gobirese. Nga tukwatagane. Kye kikompisiza tubeko na bitukola ki? Bitwogera tujewe mbere iyo. Bali mekunsindikiriza.
nze na wani asindikiriza munne wansindikiriza da nosula mu mpompo goma anentuka yo nentuka ne manyira yera ndi mu mativu nayo okitegedde bulungi ndi mu mativu naje wansindikiriza ate mchava njara tukwata gane gwe nani nze nawe Neba nae runtu guo manyira. Kati olaba ndoza, buwano jane wegonza anga lukapa. Oluwa gala amata. Ndoza ningamba, mama mwami wange, sebu. Nze ndi mulala muko. Nze nkubulira. Wanchusa, wamala, wamala, tocha ina choza. Mama Shira. Mkwano nze nkuwa gala. Ate nku ganye koko njagala njagala nsukire bisera bibi twabirangamo mpotje dali kizibonga sina mchala inagwe nsula kubira nayo kujja kogwe dasola kuloza nsola kufuna yo mukazi omulala nechilandi echitu chunangire chobwenzi sina musajja mwenzi kwatanku ata kuna mukazi yenna utandika to kulumirize chindu chobwenzi ndoza ndi ompita musiru Musajja gwaloza sitegerera ko ddala. Nandi sosa kujanga nkulunda ngambwa nemba sanga nti wevi nzi okentegere nti omusajja ayenda. Anjogedde mpula mpola tetuyomba. Ah. Nza sechi aina budde bwogera nawe mpola mpola. Era byoyogera byonna binyiza bunyiza waliwe yo kyensobola okwogera nga tuteesa. Kati tukwataganye bati tukwataganye. Nza sawa kwatagana nawe mwebyo bintu byo. Ndagwe wo watandikawo embeera n'ojinteekamu. Gwe mwenyini nga tona kuntuza wano mu bufobo otandike kunkalasira gagambo gwo soka wetereze nze nga bwe nepangulula kanze unepangulula nzekka ne nkujja mutima gwange era nja kuddamu neteeketeeke nzekka nenakola ki tulo kirowoozeeko kye wankolo jja kifuna buli kimu nkikoze ng'omusajja ovunaanyizibwa bwange mutuukiriza ng'omusajja abaana mbitadde masomero amalungi nkuleze omukwano nkugulidde buli kimu Katino ofundwa ko omusajja omwavu naye nga muwo singa wabanji nego wafuka wabanji kati mbera no omwavu nga musajja wange akomawo muyonjo nga bwe yagenze naye lwaki sikusindikiriza ali gwoliisa ebigabo wankwata nani ate kikwetaagisa ngende nga nkulunda ngambwa ndyoke ntegere nti oli mwenzi Obo ndi mpita mwana mtoso ategera nti kati wano banga abayenze. Kimala mama wabana. Ate lwaki obadde onnemerako. Ngwagala n'amaanyi gange gonna omubiri n'omutima n'omuyu. Kuno kunji kikuba kujja bugagga kyonna njagala kwika nkuweke ku mugongo. We love you from the very first time that I saw your pretty eyes. That's why you got a little time for you getting who you ain't that. You just love a revolution. Girl, just say, oh, my sexy lady, you got a good man. Get ready, I'ma prepare this sweet love with the best temperature. You're the queen. That's cool, I'm a beat. You're the queen. Baby, I'm going to go to the hospital. I'm going to go to the hospital.